Bwewaawo baganda bange, mumpulirize bulungi nnyo mu vidiyo eno ngenda bayigiriza okusaba. Ya? Njagala tutunuulire essaala ey'okwegayirira Kabaka, naddala nga tukoze ensobi. Tokkirizanga omuntu okkuwa ebigambo eby'okusaba. Omuntu asobola okukulungamya mu nneeteekateeka, asobola okkuwa hinti naye tasobola kkuwa bigambo. Omuntu asobola okukuwa bigambo nga muli ku kyoto, muli ku mukolo. Okusaba kuno okw'omunju okw'okuli personal tebakuweerako bigambo. Ebigambo biyina kufuluma mu mutima gwo, kubanga ebigambo by'ofulumya bweyimirize bubwo, obulumi bubwo. Omwana omuto bw'aba ageegeenya ebigambo, tumukubira mu ngalo nti agenda ayiga okugatta ebigambo. Bajjajjaabo bakimanyi nti tomanyi nnyo. N'olwekyo ensobi zino ezijja zeddiriŋŋana, provided you show them that you're improving, you're trying, toyagala ku spoon feedinga buli kaseera, bajja kuwa free pass. Okujjako ng'okoze ki ekyo? Omuntu omukulu bw'ayogera ng'ageegenya ng'omwana omuto, tugamba ajobojja. Tetumukubira mu ngalo, tumukuba mpi. Tosaba muntu bigambo bigenda kukubya mpi, obulumi bubwo gw'obuwulira ku mutima gwo. Kyennyinza obbatereezaamu kye kino nti bw'oba osaba Kabaka, bino ebigambo birina okukubeera ku mumwa, bigambo nga bisatu: Mukama wange Ssaalongo Kabaka bulamu, eyo statement. Ekirala, Mukama wange siragidde nsabye busabi. Ekyo every after every statement oyina kinkuludingamu, kubanga Kabaka tebamutuma. N'olwekyo ofukamira ku maviivi mu kugeegeenya kwonga ggwe, n'ogyayo buli peyini gy'olina, n'omugamba Mukama wange Ssaalongo Kabaka bulamu, jjajjange nfukamidde ku maviivi n'omutima ogumenyese. Mukama wange mmanyi ompulira, kuba gwennyini nsi, gwennyini balongo, gwennyini misambo, gwennyini mizimu, gwennyini mayembe, gwennyini bulamu. Taata Mukama wange mboneredde, Mukama wange ngudde mu nsobi, nzize kweroopa. Ssaalongo Mukama wange Taata, mbadde nzize kutuma kusaasirwa okuva gy'oli. Mukama wange siragira nsaba busabi, kuba ndi masiikini siina kye ndi. Jjajjange nnyini bulamu Ssaalongo Kabaka, Mukama wange nasobya, era ntegedde ensobi yange. Mukama wange mmanjibwa obuweereza, mmanjibwa okukola, mmanjibwa okuteekateeka. Ssaalongo Mukama wange teyali mputtu, bubadde butamanya. Saasobola kulungamizibwa abo abansooka, sibasalira musango kubeera okusaasira n'okusonyiwa. Naye Kabaka wange omulungi ow'ekisa, Ssaalongo jjajjange ŋŋenda kukola, ŋŋenda kutereeza Mukama wange. Ensobi zonna Mukama wange obuvunaanyizibwa bwange kati mutegedde. Yonna gye mbadde nzungira okulaajanira eby'ensi n'okwekkusa n'okweyagaliza, Mukama wange emboneredde, njagala kukola kituufu. Enessaala egoberera ebigambo okusinziira ku mutima gwo. Waliwo embeera ey'obwavu, waliwo gw'alina embeera ey'emirimu, waliwo alina embeera ey'olutwe. Tukwatagana. Era bwe tuba tusaba mu bujjajjaffe, toteekangawo time limit. Obonaabonedde emyaka asatu, oyagala osabire eddaku bbiri. Tebabayigiza bugumiikiriza. Buli lw'otagumiikiriza muntu mukulu ng'omusabye ekintu, amazima oba tomuwadde kitiibwa. Bw'omala okwekubira omulanga ewa Kabaka, oluwaddembe okutandika n'okwegayirira bajjajja b'emizimu bakuyambe nabo bongereyo eddoboozi ery'omukulu, kubanga bat list bali naye mu nsi y'omwoyo bwe gy'otali.